Kakati okulya ku ttamu oba okulya ku ttamu kyekikolwa ky'omugenyi okujja n'akyala awantu nga mwadde temwamutegekedde taliiko ku mmere gye mwategese oba ekibu ky'olunaku olwo, naye olw'okuba temwagala kuswala nga mulya ate omugenyi atunula newankubadde yagudde bugwi mwekwanyakwanya ng'abawaka ne musonda emmere n'enva oli n'awaayo ekifi n'ono ne mumugabanyizaako naye n'afuna kyalya. Ekikolwa ekyo kye tuyita okulya ku ttamu. N'olwekyo ettamu y'emmere eyo esondeddwa oluvannyuma neeweebwa omugenyi akyadde nga teyalaze. Bano abagenyi abatazunza njuki kubanga temwamuteekeddeko era ku kibu kye ekyemisana teyabaddeko, wabula asanze mulya ate nga mutya okuswala kuba nti mulya ate nga ye talya. Kale ekyo nno kyakolebwanga mu Buganda okulya ku ttamu. Naye kirungi okulaga ng'onookyala abagenyi kyova olaba bazunzanga enjuki lwe zitazunze nga bagamba nti ono omugenyi atazunza njuki anaaba atya. N'olwekyo okuzunza enjuki kwe kulaga ng'onookyala. Weeyanzizza nnyo. Weebale nnyo, weebalire ddala.